Anze waswa Emmanuel, anonyo funa ku waswa Emmanuel, Ugandan Lifestyle, Facebook account, wa page. Ngene ujilaiki nge, otekeko meseji ya kutagana kubitaka ni plot. Jia kuja, tuongela ganye, how you can buy a plot. Nebila, mbwa denga mbila vitu kwa omisomu ya Facebook wa mpola mpola. Kakati, tuwele tuli yao, niluwaluka wate buto ku Facebook kuno. Abantu bamaze kiseera nga bavumirira Zari Hassan, bamujerega, bamumanyira, you know, bamugamba okuze, va ku Facebook. Ebintu byokola bisoza bakulu banno, bigambe badenga bingi wakola posti ye, comment zibeera mbi, ezibu ziba nnungi ezabamukkiriza, ezabamyaka metisibe, bajimetisibe, bamuvumirira nnyo, lekera okola bino byokola, byokola bya kisiru, tebituyamba, things of that kind. Omukyalo no mama w'abaana batano, socialite mu Afrika muno, sente zaina. Ne weekend abadde ku Facebook okwo ng'ayombagana abantu, oli badde nga bamwogerako eby'omugenzi Ivan Ssemwanga. Munnange, omukyalo ono yatabuse, n'ayogera emyaka gye mituufu, n'atugamba nti alina emyaka gye 40. Giri 39 n'agenda kuweza 4 mu September, n'agamba she's proud of her age. N'agamba mulekerawo kuba manyira. Okuba itaba kadde mulekerawo okuba siriwalirako n'agamba olaba omuntu nga myaka 2 oba 3 ng'avuma gw'omukadde nenge batuuza mwenna mu kifo kimu oyinza okugambalira kasasiro oyinza okumuyita embwa ennomodoga. Zari Hassan ntiyadde musanyufu ennaku katono n'agamba mulekerawo okuba siriwalirako mulekerawo okuba manyira teri agenda kumujja ku social media eri abantu bamanyi nga bakulu omusinga ninga bali ku social media agamba nti abantu mubeerawo ng'olina ekintu ekikwokya wano ng'oli lyoyagala okukiseme naye nga kikulemeredde mu kifo ky'okukola ssente muli mu kumanyira bo mubayita abakazi abakulu yababuzza okukula musango oba okukula kwetta n'abagamba mulageyo omuwala emyaka 3 oba 2 amusinga okunyirira oba amusinga okulabika obulungi n'abagamba mumuwa obudde mumuleke kubayita ajja kuva ku social media ayina abaana be 5 ng'omukazi yamanyiwa gy'abajje yamanyenge gy'abonyebonye nabo yamanye okuwa bwatu isa okutuuka waali success gy'alimu abasinga mugira banga ekintu ekibi mugivumirira n'abagamba awulira nga toyagala kulaba bintu bya mukadde ng'omukadde nga ye toddamu followinga toddamu kulikinga page ye mu blocking oba naye aku blocking okusinga okudda wansi ku comment ze n'omumanyira ne mumusinikirako amanyo no so omukulu ono yatabuse n'agamba no bino bimukola si bintu birungi. Buli omu akola ekyo kimugyamu ku myaka gye 2 okozeewo ki ku myaka gye 4 alina by'alina yagambye nti ku myaka gye 2 yali wanjawula okusinga abantu abamu kumwe so mumuwe ekitiibwa mumuwe respect mugagama mumulabe ng'omuntu awulira nga tayagala nga ebyakola bimunyiiza ku social media taddamu kufollowinga Zari awulira nga yamwetamwa ku Instagram blocking awulira nga yamwetamwa toddamu kubaako kyokola kyekuusa ku Zari toddamu kubeera tweets ze n'ebirala. So bwato Zari we ali mukambwe nnyo and of course kituufu Zari kyayogerako abantu bamusukka. Musukka. N'okola posti yo lina gikomentinga wansi n'akumanyire n'ogabanne kiki kyetuliko. Musukka namwe ne muyitire mwandiko myo kitegeera. So Zari Hassan mumuwa obudde. Zari Hassan ali ku social media. Zari Hassan kimufudde ow'enjawulo social media. Gwe mulimu gw'akola okubeera ambasada wa products ezimu social media. Oba kitegeera. So mulimu gwe mulimu kusaagiramu. So mumwesonyiwa tayagala kulaba bintu bya Zari Hassan, don't follow her. Ayina abantu bangi abamugobera, abantu bali mitwalo 5 plus. Okitegeera. Kati okyamugamba ki? Nze wasu Emmanuel.